Abakulembeze b'akatale k'ekyengera akayitibwa Nabazza Dairy Market bakubye ebirayiro byabwe nga bano Oluzungu lubatawaanyizza bya nsosso. Protect and defend the Constitution. Defend the Constitution. Defend the Constitution. Preserve, protect, and defend the Constitution of the Constitution. Solemnly affirm that I shall faithfully. Abakulembeze bano oluvannyuma lw'okulondebwa baali tebakubanga birayiro nga kati oluvannyuma lw'okulayira batandise okuweereza mu butongole. Ssentebe waabwe Ssekabira Livingstone yasinze okutawaanyizibwa Oluzungu era obwedde alayira bwe bamuddisaamu. Bano nga tebannatandika kukuba birayiro, amyuka Town Clerk asoose kubasibirira entanda bamanye obukulembeze wamu n'obuvunaanyizibwa bwabwo. Yamyuka mmeeya wa Kyengera Town Council nga Kyewalabye Janati alabudde abakulembeze bano okukolerera abantu bave mu bigambo ne mu lugambo. Ebyefakiti bakava mu kuvuganya nsuubirayo ebigambo bingi nemmaze obbasibirira entanda nti temukitya muyimirire ng'abaweereza omukulembeze akola ekituufu mu budde obutuufu ebigambo tabiwa budde nnyo. Nsuubira Kyengera atinta nsuubira akatale akalungi ne Mukama jatuwa omukisa. Abdul Sabulu Mukama omu ku bakubi ebirayiro asabye gavumenti etereeza akatale mwe bakolera kuba babonaabona nnyo buli nkuba lw'etonnya. Kale nga abasuubuzi bakubwa enkuba mu budde bw'enkuba n'omusana n'olw'ekyo ngeri tetuli mu nkulaakulana era tusaba gavumenti oyongeremu omukono ogw'amaanyi etuzimbira akatale kaffe kuba akatale k'abasuubuzi kaagalwa. Ono agamba nti n'enkolagana ey'awamu tebaddewo mu katale kano kale nga n'olw'ekyo bakufuba okulaba nga bagizaawo. Ekyo ffe abazzeewo ku mulembe guno buli omu ajja kuba respectinga munne enkulegana kyebadde ettibwawo kubanza ensavinze emabegako buli omu abaddewo wa respect munne. Sekuritale ayagala afuge chairman, kansala bw'aba mu katale ng'akolera mu katale ayagala afuge chairman wansonga kansala. Tukitegeddeko nti omusolo Kyengera Town Council gwesolooza mu katale kano mungi nnyo ddala kyokka abasuubuzi tebaguganyulwamu. Defend the Constitution. Defend the Constitution. Defend the Constitution.